Omukulembeze w'eggwanga yoli Kaguta Museveni awadde abavubuka abanubbi pikipiki 50 okwekulaakulanya nga zino zireeteddwa akulira emirimu maka g'obwa President Jane Baleche. Zino ziweriddwa aba boda boda ku stage ye Katonye Bombo mu Luweero oluvannyuma lw'okulaba ng'omukulembeze w'eggwanga ne bamulaga essanyu buli lwayitawo era nga libe ssenjeri wano. Balaseeko ne kubo n'oluyanja ekireetedde omugotteko gw'ebidduka. Basinzidde wano ne balaajanira omukulembeze w'eggwanga olw'obutafiibwako mu nteekateeka za gavumenti nga bangi basabye okuyingira amagi nga tebakkirizibwa. Avunaanyizibwa ku nsonga za ghetto n'obutale mu maka g'obwa President Major Emmanuel Kuteesa abagumizza. Nakibeera kibi nnyo abantu kubeera kumpi ne barracks. Then they failed to join army. Previously they tried to join the army but they failed. Our muse, Governor Nasur, tried to take them through, but he wasn't fit, then they failed. Abanubbi abasinga basiraamu nga mu nteekateeka za gavumenti ez'enjawulo omuli parish model n'endala zibalese kubanga zikontana n'eddiini. If you give me money and you want me to add something little when I'm getting it back, it is already a riba. So most of us do not benefit from these programs because of riba. Jenny Baleche akulira ebikolebwa mu maka g'obwa President asabye bano okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti bw'atyo n'abasuubiza okutuusa eddoboozi lyabwe eri kabwejumbira. Ono abasabye obutatunda pikipiki zino ezibaweereddwa wabula bongereko bwongezi mu ngeri y'okwekulaakulanya. Omukungu okuva mu maka g'obwa President avunaanyizibwa ku ghetto n'obutale Major Emmanuel Kuteesa asabye abavubuka bonna mu ggwanga okwekolamu ebibiina gavumenti ebyakwatizeeko. Asente ya parish erimu abavubuka kuluno kati n'abano abavubuka aba groups endala bakuutira ate nteekako omulanga nti beegatti bagenda kufuna nnyo programu za gavumenti zigenda maaso. Eyaliko ssentebe wa disitulikiti ya Luweero Omulangira Ronald Ndawula asabye bannayuganda okuwagira gavumenti eriwo kubanga erina bye baagala. Omuntu awala na gavumenti emufuga obwonga bwe bwabukola buba tabukola ki? Mwalonda bamemba ba paalamenti bo bavuga emmotoka za miliyoni 6 abanupu si bakiri kati ate babagamba gavumenti yezibawa. Ane baba kama mwe government mbi. Na mwe ne mukola ki? Obwongo bwa bwa wali ukozeeko.